Can I tell you a simple story? Nkubuulireyo akagero kamu akatono. Seka nnyo. I have a sister. Nalina mwannyinaze. She escaped from. Yatoloka ewaka mu kyalo n'ayingira ekibuga ng'azze ku maswappe. Naye amaswappe galeeta obuzibu. Ono yali wa booda, yayamba muntu. Teyakoma kuyamba, waliwo ekijjulo. My home. You start up. Yaleetanga ayamba. Okuyamba si kubi, naye oyambye ani? Ssesimba Tadeo ye direkita waayo. Tukyaleeta kalango katono nnyo kano obe nga weetegereza efirimu eno wejjira, obe nga omanyi ky'ogendako. Yakuwandiikirwa Ssesimba Tadeo. It's just my boyfriend. Naye omanyi omusajja okwekyanga n'otandika omunoonyeza ku mulirwano. Eyali omuvuzi wa boda kati ayagala givuga mu kasirise, so nga luli yali asika ebiwuubiiro, yali atambulanga dda maaso. Kati kyenyumanyuma kyanoonya, anti kye yaleetanga okuyamba kifuuse akasimemme. Oseka amagye mu lukufu jangu. Yaleeta kwawula, baagala mwawula. Itawo wano bansonyiwemu leero, bambi ndi mukoowu. Kimanyi naye nkyali mu bwetaavu. Tukyalengera kalango eri ku coming soon, emanyikiddwa nga Amigo. Amigo atunula bukoowu, weefuula. But who are you? Naye mukazi gwe gwani? Yategeera yayamba musambwa, yagenda okitegeera ng'obudde buyise, ng'emberereza obudde buzze ku bunnaabo. Amigo movie on coming soon, soon. The job done determines the wage I get. You know you were dancing like a diva. I repeat, all units, all frequencies, stand by. I'm not striking well. Report to the base. Yes, take the shortcuts at the Kimberley Street right now. You need to hurry. We need to see something on the screen. All right, sir. Do something, go, do something. No, take the shortcuts at the high school. I said stop talking and do something. Sirika! I want to put them down no matter what. Yeah, I kill people. Do you know how many people have died just for simple deals like this? I don't care. Well, your sister has a silent enemy, which is cancer. Anyway, I didn't see quite some time. Yes, first, you know, I have some money, but I want to make profit something. Maybe I'm going to bet on you. Give me the money. So now you want to shoot me? Kale ke tugitandike. From the best of production is Empire Movies Production. Ekyatandika butandike, tulabe kalango kaayo katono nnyo nga tetunnaba kutandika kifaananyi, naye nga gye tugenda okulaba yennyini eno ku sikulini ate. Times Media. Aba Times Media. To the tragedy death of Kaakati batugamba oluvannyuma lw'okufa kwa Zizinga, oluvannyuma lw'okufa kwa taata wa Zizinga, yafiira ku myaka 85. All the wealth and Mutabani we ye yalina okugenda mu maaso n'okudda mu busika era asikira ennono zonna n'obuwangwa okulabika nti abitwala mu maaso eri famire ye. Naye ekyobusika ekyamulekerwa kwe kufuuwanga emmindi buli kaseera, nga kigamba okuba nti emmindi eno ejja kuleeta obugagga, kw'otadde ebyokwerinda, mpozzi n'emikisa mu famire. He disobeyed the rituals Ekyennaku ye zizinga okujeema, ajeemedde empewo, ekiddirira nze naawe tukyalaba kalango kayo katono nnyo. Empire Movies Productions Kasenge be batuusizaako eno wamu ne bannaffe abatamuzi media Uganda. Ekyatandika butandisi, tugenda maaso. A story by Tamale Godfrey, ate nga Sembatya Rashid ye muwandiisi, ate nga director owa firimu eno etandika obutandisi. Nagambye eva mu production ezikyasinze okubeeza omulembe ennyo. Kaakati tutandise ne banjolya gwe kano ovanga ne ku muntu atunulira akawala ne yeekomba. Jangu, bakaswamye edda obwedda, yitawo akabadde ki ne balyoka bakwata omwana ono. Mubufunze tukyali ku ntandikwa. Sooka okeggale kakoleko emikolo, wamma najja akakoleko emikolo. Laba evvubuka bebanjolya ebyoku kyalo. Kakali abagenda mu maaso, tulengera enkuyo, tulengera enkuyo. Wali ofunye enkuyo mu livansi gwe? Ekyali ntandikwa, tandikwa eya firimu bagiyita Emindi ya Zizinga, gye tutandise mu bufunze. Emindi ya Zizinga bigwerawa kakano omunaye oluvannyuma ennyo ebyo nga tetunnaba kubirengera. Tutandikidde ebbali. Mukulu wuuno, olujja lugazi nnyo, ovanga ne ku kintu ky'obusika baaba. Eh, hayiyayaya, n'olujja lunaggwa luno wo asa yawulira akooye enkizi. Katonda wattu, muno omuntu yeetaaga osooka okuwummulamuko, naye Yangu! Kwe kuyita muwala we, yanguwa. Eh, abaffe. Yanguwa! Yanguwa, yanguwa. Eh, tuli mukoza ngoye taata, gondeetere ku mazzi gwe. Gyali naye yeebasaako. Maama waali ku kino gyali naye yeebasaako ye. Amazzi galiwa? Ag'omu nsuwa? Oyagala ga mu nsuwa, ga luzzi? Gwe golaba gatandwaze gwe boleeta. Akooye nnyo, ayagala kunywa ku mazzi naye tebalinawo mafumbe. Eh, ng'agenda maaso nakusaawa, tulaba emindi ya Zizinga. Fiona! Ye kaluwa Fiona? Fiona! Fiona! Agaleke kanzijeeyo. Agaleke kanzijeeyo. Oba ebintu bikooya, osaawa ng'omuddu. Aa, agenda okulaba ng'amazzi ne bwagatumye olwedde yakooye dda. Owa! Owaaye, tukyatandika ntandike. Bamuyita Kakeeto Hassan. Ye akaana ke natumye amazzi kagenze genywera. Fiyo! We Fiyo! Ah! Kaakano Walulembe. Yinga oli kalulembe nga maama wo. Egaluzi. Kaakano naye galuzi. Okay. Kangende malirize gye mbadde nkola. Ngende maliriza emirimu emirala gye mbadde nkola. Yezizinga. Okunywa amazzi ng'enjala eku Naye okunywa amazzi ng'enjala ekuluma, wali ofunye ku kinsimbye? Mazzi ganandwaza kinsimbye gano, sijja kusobola. Akwata kuba ayitawo kubaamu n'ebyokunywa amazzi ng'ebyenda bibanja nyabo. Nderi neeyogeza mimiro gino. Ndi ali neeyogeza emimiro ginnuma, oli wano. Otaaba gwonywa buli kaseera. Ah, obeera mutaaba buli kaseera, otaaba gwonywa buli kaseera ajja kulwaza kinsimbye. Wabula kati taaba ngenda munywera ku time table kikulume. Olina ogimpeera mu budde. Emmere bwe mba njagala kati olina gimpeera mu budde, nywe taaba wange nga nzikuse, ate bwebinakulema ojja kugobwa. Owa si kyekyo, nja kukugoba awaka wano. Ojja kugobwa wano nno. Kunywa taaba. Gwe nywa taabawo, kazi kumanyiira bumanyiizi, enjala ennuma, oli wano weekoma mma. Fiyo! Fiyo! Jangu. Yangu, wayitawo. Ekyali ntandikwa firimu. Wangi taata? Kakati yali nga ndi bubi nnyo. Sooka ondeetere kutaaba wange awo, emmere eneemusanga yafazaali. Gwe Fiona. Gwe Fiona! Kuma ekyoto. Kuma ekyoto tuteekeko emmere. Vako ekitaawo. Taatawo byataaba. Va ku byataaba oyo ekitaawo. Kunywa naffe. Oba alowooza taaba anamukusa. Eh, ntuma naawe otuma yakundaba mukamwa. Wama kebera awo. Wama kebera awo, wagundeetere taaba wange. Banyaawo. Awo ye tomunyumiza naye mukazi gwe gwe taata wuuno taaba. Kutudde kutudde. Ng'omukutudde kutudde kiki bwatyo bwe yabadde. Enfuufu n'esooka. Ate Yabadde muno n'enfuufu nensooka mukungikunkumulamu. Wama. Nno walinywa taaba wange nennyoko gwe. Nkulaba mufuuse kirala. Zizinga ku kyataaba mukambwe. Ekyatandika butandisi tulaba emindi ya zizinga. Nange. N'agenda maaso n'okuzingazinga. Mmale okuzingazinga. Kaakano omusajja tutalina kyakola. Nja kumunywa mpaka lwe nnaakutuka. Ono ye taaba nja kumunywa mpaka lwe nnaakutuka. Nzaakummanyiira. Taaba ono yali wansikirano. Yalina emindi, emindi n'ebula. Kati azinga mu bupapula. Kyekyobugagga muzeeyi kye yamulekera ekyobusika. Tugenda maaso ng'akoleeza. Emmere yanguwa eyo. Akunnumya njala nnyini. Beri taabalya wali mu kiro. Kano kakuba. Bwebanja geno ya busigo. Beekunkumukamu wali. Ekyalitandikwa emindi ya zizinga ye firimu. Kaakano oluvannyuma ennyo. Eno waliwo be tulengera bagenda maaso n'okukola emirimu gyabwe kaalo. Ke katundu kano amatiribona nga bwe tulengera mpola mpola. Ha, mwe, mwe. Ani akoze bino? Oyo ani ayeze wano? Noyera n'osuula emaali ebbali. Gwe otegeera. Sente ziri wano ozimanyi. Kati emmwanyi baayeze bakunkumula. Ezimu ne bazerera mu nfuufu. Tereza kwesiriwaza ano nnyini. Oyo yeekwasiza otema omuti ate nga yayoyiye emmwanyi zino. Kyoganza abikoze bino byonna. Kati n'oyera olujja n'oleka n'emmwanyi zino sente muzimanyi ze mwagala okwonoona. Mummanja school fees. Ate nno baaba okyatugamba ozikuŋŋaanya enkuba yiyo ejja. Atema omuti gwe yazisaasaanya. Gwe yatemye omuti gwazisaasaanyiza emmwanyi zino. Mwanguwa ate mujje tubake bbulooka. Ono baaba si wa kusema. Temwagala kukola yitawo. Gwe. Ziwaddewo baaba. Baaba emmwanyi ziwaddewo wano. Ono baaba mukambwe. Zangu azitegule. Zino bbulooka ze mulaba n'emmwanyi mwe muli fiizi wammwe. Twagala muleete muzannyo wano. Baaba watusuubiza nno obumyu oli mutukuŋŋaanyisa emmwanyi ne bbulooka. Kono obumyu nja kubuleeta kati obuleeta ddi ssebo? Olaba omuntu akwata ne mu mbinabina abanja. Mwe babaaba abasuubiza nga temutuukiriza leeta obumyu bwaffe tubwagala. Yabasuubiza obumyu. Baaba kino kiwedde kange ne maliza ebyange. Gwe ogira oteekako kyayi n'ebijanjaalo ebyo. Mala ogendako ewa Zizinga. Kali baaba nkole ki? Genda oggyeko kyayi, ggyako ebijanjaalo oteekeko kyayi. Zizinga yuno. Ali mu gakuba. Kano kakambwe. Anno musajja gwe nno naawe. Wabula baaba gwe musajja gwe. Kukikka. Oli kukikka ssebo okoze n'ekire. Kyaliwe. Mukazi namugamba alongoose akabalaza omugenyi wuuno azze. Atonkubisa biro ebyo naawe. Tunuze eri emmindi zo. Kyaliwe. Kati olwaleero tokoleddeko. We leero tokoze. Waikedde n'ensawasaawa awaka. Akajja naye nkooye nnyo. Obwo buba bunafu. Naye abasajja bajje. Kunufu naye abasajja bajje bakusaayira akajja. Ate baggayo ogenda Obadde ki naye bakutunuza bikalu ababo. Obadduka enkya n'eggulo kati nange ate nteekeko abanammanja. Leka naye gw'olina ku mmwanyi ogendako eyo n'onoonya ku busente. Abaana baagala bumyu. Abaana baagala bumyu bandi bubi bato bange. Sebusanso kulaba. Ye mukyala nange obasanga. Mugamba mutye. Mutye eyo. Ye. Bali batya abeeka. Bali abaana. Bali abaana alina batoobe. Bambazuulu. Balina eddalu lingi. Emmere eyidde gwe nnyabo. Emindi awula etandise omusiikuula ebyenda munne w'ataaba. Abaana bansaba bumyu. Nkoze ntya? Ate nga naye mbadde nze kwebuuza ku gwe oba olinawo w'obulabalaba. Naga mbadde nze kwebuuza ku gwe oba olinawo w'obulabalaba. Kakati. Mwana ombuuza naye sitole z'ekisiru kati oŋŋamba obumyu. Kaakati nno ye ayomba. Gwokyako abaana bato obwo lwa bumyu, naye nze nina ennaku, omwana yanjasirizza emmindi. Kati tabange munywera mu bipapula, ebipapula binjokyezza emidomo gyonna. Naye kyakugamba nakyo kiko. Ko mukazi wo kyagamba kituufu. Ate naawe nja kukukyawa. Gwe nja kukukyawa bw'otandika okunjogerera ku ky'okuva ku mmindi ggwe. Anange ojja kunga nkuyitako buyisi. Ojja kunfunamu obuzibu, nja tandika kuyitako buyisi nga faaza ayita ku ssabo, nze tonjogerera ku mmindi. Togenda ng'onyiize. Togenda ng'onyiize, kate weekyanga mbadde nsaaga oluusi. Kano tekatwawula. Leka kano tekatwawula, naye tuli bakyali ate. Taaba kunjawula na anjawule naawe nsiga. Taaba tayinza kunjawulako ka brother. Sigenda nkooye. Mazima go nkooye. Kakati tunaddamu tujja kuddamu kale kunoonyanoonyako kangende noonyeeko omanyi kemangere ewa Kisitu, gendako ewa Kisitu ow'effumbe. Kakati wayinza ova wayinza okubanga waliyo waliyo ku bumyu ku magezi ago kono kompadde ku magezi ago serengetayo serengetayo amulese ali ku taaba we nyingirira nji mu kunywa taaba wange ujja oleeta ekiboozibozi wano. Nange omanyi kirabika kijja kuno taaba nanjukya obuuki, engalo zonna kati zifuuse bisirinza, emidomo gyonna muntu yalibadde anywera mu mmindi ye. Naye ne bwe kanuuseemu akasembayo ali kutaaba. Efirimu tulaba mmindi yazizinga kiki gwazunga n'obukopo. Omugenyi mbadde muleetedde mazzi ga kunywa, twala eri obukopo bw'ozunga nabwo, byokulya nabikusabye bikulemye okumpa, ozunga na buzzi wano. Bane kati omugenyi azze ate nneme kumuwa kutuzzi, twala eri mindi yange mwe mugiremesezza n'okukoleera ano mutaaba aganye okukoleera ate kabiri tikabadde keekyanze. Maama maama lino ddekende lyennyini, omanye eddekende lyataaba. Tugenda maaso tulaba emindi yazizinga fiyo ke kawala ke baaba kano kabalala baaba emindi ewooma, taaba awooma, nze nkubuulira. Tugenda maaso eri abo abamutegeera. Kakati ng'atambula omukazi muzeeyi ntuuse omugoba kati taaba ntandise na kumunywera eno, omukazi agala kunnemesa taaba ekyobusika kye wandekera. Ne bw'anaakola atya? Ne bw'anaakola atya omukazi ono? Mutaaba wa nnono muzeeyi. Mutaaba wa nnono. Bw'anaakola atya? Muzeeyi omukazi ne bw'anaakola atya? Nina okunywa taaba. Muzeeyi baamuziika awo. Yafiira ku myaka gye 65. Taaba yalina okutwala maaso famire. N'akazingira ali ewali muzeeyi. Ani muzeeyi kyekyobugagga kye mwandekera ekyobusika nkole ki? Mindi gye nasikira omwana yagenda kujja. Mindi gye nasikira muzeeyi omwana yagenda kugyasa. Kandi wano taaba. Emwa gyonna giigino zonna gimbabuse taaba. Mindi yange teriiwo. Wabula bannange. Ngenda kulembalemba mpola mpola. Naye muzeeyi mu kabubbu. Ngenda kutambula mpola mpola ngende mu kabubbu nja kufunayo emmindi nnyabula. Emmindi abaana baagyasa. Nina okubeerawo nina okugigula. Nina okugula emmindi muzeeyi kakibe ki? Azze amunywereko wano ewali muzeeyi. Taaba kati munywera na mu bipapula. Muntu yali alina emmindi ye. Manyi kataaba kano. Muzeeyi kataaba okamanyi. Kano ka bujjajja. Kano ka bujjajja kanono tekaviikako. Mbonaabona ontunuulidde bu. Muzeeyi onkenga oli eyo nkenga bukenzi mbonaabona. Kabinjo kye. Kabinjo kye kale muzeeyi oba kyonjagaliza. Kabinjo kye muzeeyi gwe sanyuka. Beera egyo oli oseke. Oli ku muzeeyi yeefiire dda. Taaba wa nnono wa buwangwa amwokya munywera mu bipapula kati. Kubanga emmindi baagyabya. Wuno bamuyita Kakeeto Hassani oligeno ne muzi. Siyinza butafuna mmindi mpya kabubbu wano. Hiyo. Mama Fiyo. Mama Fiyo. Eh? Wangi ssebo. Kikapu kyange na. Yita ekikapu kyange naawe obadde ki? Ne kooti yange eyo. Ne kooti eyo jangu nayo. Alinga agenda okwanjula. Ugenda obubeera oli awo. Oli awo buli kaseera. Bannange. Bamuyita Nanteza Shakira. Mukyala Zizinga ono. Kwata ssebo. Nkyayambala. Nkyayambala kyokka. Fiona talina ngoye. Fiona no talina ngoye. Ne mutowe. Baana baayo bobagulirayo. Ate tukoye okulya mukene tuleetere ku byennyanja afazaali. Oba natuleetera ku byennyanja. Oba otuleetera ku byennyanja. Byennyanja. Bali aba gira emiyembe gyange tebannaba kumpa ssente. Kakali mumanyi sinnafuna ma. Era olaba emiyembe gyo ogyogerako. Emiyembe ogyogerako buli kaseera. Buli lunaku miyembe. Ffe b'oliisa mukene totulowoozaako. Ekyo nakikugaana. Nakigaana ekyo. Kyogamba njogera bya kiyaaye. Njogera bya kiyaaye olwo. Okugamba nti buli lunaku. Naye bwe tugeza ne tugamba leero. Otuliisa mukene. Bwe tugamba nti leero tuleetere ku mpuuta oba ekyennya. Bannange tambula. Oba okooye ojja vaano mukene omukooye. Gwe nnyabo ate ngenderera. Kazi aba fuukidde ekizibu buli kaseera mbu taabata. Gw'omunywa taaba wange. Kakatudda ku banjolya. Emiyembe balya gya bwereere, ffene wa bwereere. Eri avubuka ku byalo ssebo ye nga tomuguza muyembe. Zizinga atambula tambula ng'abasanga. Bo babeera ano kutunuulira nnimiro gye balina kuyingirira. Banjolya. Vaayo naawe vaayo. Kano kamuzeeyi. Ono kyava ayimirira. Gwe muzeeyi sitole ki? Akutte ekkapu baaba. Laba okujerega. Gwe kazende sitole ki? Muli kujani. Tuli kujijo. Tubuuza tuli kujani. Okole ki? Siya. Kumanyi ogenda kukola ki? Twala eri obukofiira. Agenze gula mukene nno olowooza alina ky'ayinza okugula. Awo aba agenze mukene kasi omulaba. Leka nkakube kamuzeeyi kandabe effujjo. Waayi muzeeyi muleke naawe tulina emiyembe emirala egy'okulya. Bafujjo banjolya ba ku kyalo. Efirimu tulaba emindi ya Zizinga. Tulaba emindi ya Zizinga ekitundu ekisooka erina ebitundu bibiri nga bulijjo. Kumbe bannalulungi b'oku kyalo. Nange mbu bannamata gwe kano kiki kakaluba ebbina. Kakaluba ebbina mwana kaveeko. Mujje lugende. Maama bane buno obulenzi busiru tebulina byakkola. Olinga maama wo kalabe. Kajambo balina effujjo banjolya bano. Kalabe ekikewaza nnyini nnyabula. Ako ani akawasa naawe. Laba empale. Babivaako obalaba ensi yaabwe ekyalo kyabwe. Kaakali muzeeyi Zizinga atambula agenda. Tugenda maaso ne firimu. Emindi ya Zizinga ye firimu gye tulaba. Yuno alembalemba mpola mpola ali mu kulemba. Kati aba akyalembalemba ekimutawanya ye mmindi ye. Kumbe bajjajja bano omwana ono nga bamulese mu busika. Ekyali kirina okugenda maaso n'okutwala ennono za famire ye mmindi eno kyekyobugagga ekyalekebwa omwana tumuwe emmindi omuzzukulu. Atambula agenda emmindi n'eryoka ejja. Lindako. Abayi. Kyewayagaliza embazzi ate kibuyaga asudde busuuzi. Sooka oleke. Abadde alembalemba ne kabubbu tajja tuuka. Kiki kino? Alo. Baagala kundoga. Baagala kundoga bano. Abaffe. Wano we naakayita ate emmindi n'egwawo. Leka. Kaakati oba ddo. Kyonna kye kiri oba ddogo, oba lubaale, oba mayembe. Leka mmale okufuna ku kibooko. Tugenda maaso. Buno obugagga. Hiya. Leka. Simanyi ya ddala. Yeno yennyini emindi entuntumuzi. Atandika eginywera wano. Oba ngitandikire na wano. Alaba nga n'okudda ewaka waliba wakagendo gwe eri ku halaali, eri ku nnomo. Agitya nno naye namu eri ku nnomo. Gwakakapu sookodde eri ayagala emindi. Yeno entuntumuzi yennyini. Aya bazi. Malembo yennyini. Malembo baba. Eno malembo. Ye yennyini. Yeno yennyini entuntumuzi. Oba ya ddungu oba ya Kiwanuka. Oba ya ddungu oba ya jjajja Kiwanuka yagireese. Kyonna kye kiri. Erina omumwa ssebo gulinga gwa ggama. Gwe kyoyisaamu amaaso omulala akiraba ng'ekyobuga agifuuwamu omukka. Ya jjajja eno. Jjajja mwebale. Aya. Wewe. Engalo zinsiwa n'okunsiwa. Ayi. Bajjajja mwebale. Gwamugwako amulengera gw'omuyita omulalu naye nga ye ali ku ssente. Wano alabya kyabugagga nnyo. Wewe wewe wewe. Leka. Gikwatako. Yonnamu tebampa ekiwaani. Mama. Bannange mponye ekizibu eno malembe. Ngenda kunywa taaba. Oba wakasambu oba wameka. Naye eno emmindi egenda kunywa ensawo. Naye taaba kati natandika omwerimire. Kati taaba kamwerimire. Nve ku by'okumugula. Erimire. Kamwerimire. Gwe ngenda okuteekamu emmindi erina omumwa gulinga ggama. Weewaawo. Weewaawo. Bajjajja. Bagirako enkofiira. Malo bagirako enkofiira. Kubanga omukyala agenda sanyuka. Omukyala agenda okusanyuka. Omwana kati genda bivaako. Ebitabo by'omwana kambireke anywedde bajeti z'omwana. Tobala. Ssalongo bwa Mukasa. Bweza bwa Ssalongo bwa Mukasa. Kati ate mu katale nkimayo ki? Ntwalira ekirabo. Kantwalire omukyala ekirabo? Mpola mpola. Buno bwe busika. Akatale. Akatale. Kimbadde nonona mu katale nkifuniddewo. Ate kimbadde nkima mu katale nkifunye. Olwo mu katale nkimeyo ki? Lwaki sidde ewange? Nzire ewange. Nzire ewange. Emindi agifunye ebadde emutwalayo kati mwe abalinda ekyennyanja. Essanyu lyawulira lyokka zizinga ono lya mwoki wa gonja. Efirimu egenda maaso tulaba emindi ya zizinga ng'akwata ekkubo okudda eka. Tugenda maaso. Mama Fiyo. Mama Fiyo. Mama Fiyo. Mama Fiyo. Bana unampitira. Oluwa. Mama Fiyo. Gwe Mama Fiyo. Ah. Mukazi ono. Leka tomalako ssanyu naawe. Bukyanga ddungu ayigga. Leero ayizze engabi nzize ne tuma kisanyu lita. Essanyu lyaki mwami bannange. Lelirelelelire. Ekiri mu kikapu. Ekiri mu kikapu okimanyi. Kiki oleese byennyanja. Kiki mpola mpola nyenya mpola ojja kwonoona. Nje? Oleese ki? Bannange kyennyanja. Nyama. Ekyanga tulya mukene. Ekyanga tulya mukene. Mwaka ku mwaka. Tulya mukene. Omuntu kalye ku ngege olwaleero. Tebera. Wewe wewe. Bannange essanyu. Ogenda okubikkula. Biki bino? N'obutungulu. N'obutungulu. N'akanyanya. N'akatula ne bukulema okuleeta. Oleese na mmindi gyo gy'ozunga nayo. Nga ŋŋenda. N'okola otya? Emindi ngisanze ŋŋenda. N'okola otya? Olwo n'okola otya? Musajja gwe ate mbalaamu akatoola. Musajja gwe ate bannaye mbalaamu akatoola. Obutungulu n'ennyaanya mu katale. Omwo mwakuliranga gwe baakola mu nsiri. Omuntu n'akutuma obutungulu. Gwolaba mbadde njayaana. Leka nze gwolaba mbadde njayaana. Kati ng'oya tondaba nti engalo zikaluba. Obusungu tolina kyamuko. Twala eri n'owulira obusungu tolina nakyokolera akasajja kano. Eh, kati olwo Yagamba. Kati olwo mbu Okola otya nnyabo? Kati olwo mbu Mpulira ekyo ne bw'onookola otya? Ne bw'okola otya? Yo. Eno yo. Gwamanyi. Gwamanyi. Kiki? Kiki? Ekiki? Olwo mbu ki? Twafumbirwa ekizibu naye Bane omuntu afumbirwa ekizibu naye nafuna ggwe. Kitaawo. Eh, gende wa kitaawo. Kuuma mbuzi. Sanyu eriri wano olimanyi ggwe. Mindi eno. Eno emindi ogimanyi. Okuyaayana kwe mbaddeko nga sigirina. Kwepanka simanyi agimenye. Ebyo. N'ogimenya nze nkutemamu bibiri nnyabula. Kati kamala ogenda ogitandika okuba kati. Leka mba ngende ngitandikeko. Ayokya. Kuba kati. Aliwo mpata Ono wataaba wange aluwa ye. Bannange. Wangi taata. Oluwa mwana wange Sophie. Zuno taata. Dukanako. Fiiyo fiiyo. Taata. Dukanako mwana wange fiiyo. Ekyanganjigga era n'enjizi. Bw'okyanganjigga. Eh. Taata nze ono. Ate taata. Kulikayo nvudde taata bino biki? Kino. Kubanga wakijja poliisi n'ejjange ku. Tokibba poliisi n'ekunoonya. Ah, poliisi tesobola kujja no lwakino. Leka tokwatako. Jasa. Ojja jasa. Kimanyi. Ogimanyi eno? Simanyi. Sigimanyi. Kati genda oleete taaba ojja gimanya. Oyagala kundaba mukama. Gwe taata oyagala kundaba mukama tukolete taaba wange. Kale. Yanguwa. Afunye emindi. Kukyayaka. Muliro gukyayaka. Sooka taaba. Sooka oleete taaba ebisigadde tulabe yiino. Kaakati kino ky'olaba. Kaakati kino ky'olaba. Bwe ngenda otandika okunywera emindi yange ebitabo byo biwone. Kinyweramu ettaaba. Kino bakinyweramu taaba. Nkukuba oluyi kati olwo taaba oleese waaki tomanyi bwe kikola va wano. Ojja kukikolanga ku ssomero. Gwe Ayyayyayyayya. Kaakati. Taaba wuuno yagenda otandika omwerimira kuba ayinza onywa ensawo. Omugenyi bamukwata mpola. Mugenyi bamukwata mpola emindi eno teyeetaaga kukwata bubi. Anaakumala. Obusamavu bwa nnyoko. Taata anaakumala taaba bwe obusamavu bwa nnyoko butwale mutereke bulungi oyo. Kamala ogenda ogiteekamu akaliro. Mala ogiteekamu akaliro baaba omwoto mwoto. Eh, mwoto mwoto leero. Kati nga gye wa muzeeyi gye bamuziika. Afunye ekyobugagga mindi. Eh, eri abaana bagyasa wuno. Tugenda maaso ne firimu. Eh. Ai, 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 ai. Pa, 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 pa. Yakubirira nga akwata ensanjabavu. Eri kaali. Pa, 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 pa. Taata. Taata. Mwebale kuyigga. Mwebale kuyigga wabula. Oyizeemu eno. Muzeeyi oyizeemu eno taata. Allah! Asika. Eno ngenda gitambuza bulungi. Eno ngenda gitambuza fit. Eno. Eno. Kuuma butiri. Ngenda gikuuma butiribiri. Weewaawo nsiimye nsiimye. Nsiimye muzeeyi nsiimidde ddala. Bannange. Gw'olabye mugukoze. Omulimu gukoze taata. Neeyanzizza. Omuzzukulu bamuweereza emmindi abadde ayagga mmindi. Egenda maaso firimu. Muzeeyi munkoledde. Kumbe mmindi emmindi entuntumu. Emmindi etuntumuka. Emmindi etuntumuka. Ye firimu egenda maaso. Indako mpulire. Etuntumuka. Emmindi etuntumuka. Ayayaya. Kikyati. Kikyati. Mmindi yeetabuka. Emmindi. Emmindi yeetuntumula. Emmindi ntuntumuza eno. Kitawalaze eri wansi. Akola ki? Akola ki? Tewali. Tewali. Ha. N'otunuulira omuntu. N'otunula omuntu bannange omukulu. Ng'olabira ddala loosi. Ye mukyala we. Kuggwako. N'ekyokukola nkikuggwako. Tunulira. Gwe gwe. Tuula tuula. Tuula. Nina busungu bwange. Nina busungu bwange. Ate nawe tomalaako mirembe. Taata kikyaleese. Taata aleese eki? Bw'aba nno tatuleetedde bizibu mu maka. Bw'aba taleese bizibu waka wano. Ye naawe. Naawe okirabye. Nziza teyanzizeemu. Nakimubuuzizza teyanzizeemu. Mbwanywera mutaaba. Mindi. Eyo bagiyita mindi. Mindi? Mindi nga bagikufuuyidde. Eyo nga bagikufuuyidde ku kyalo kuno. Muyinza okusenguka. Tekusigalako muntu mwenna musenguka. Tebata. Ky'ogamba ebipapula agenda bivaako. Taata ky'ogamba agenda va bipapula. Odda. Naye ye mindi eroga. Buli muntu wa kuno. Bakubye ekipapula emindi eroga. Eroga buli ali ku kyalo. Simanyi. Maama abimanyi otya? Naye yabitandika. Gwani yabigamba maama? Obukulu buwoomya ttooke. Eyo kye bayita obukulu obuwoomya ettooke, mmanyi bingi. Kati omukulu emindi ng'etuntumuse yamukuba. Emindi ekuba ng'emaze omukuba, twawulira ekiro ekibwatuka. Mwana wange Zizinga, wulira kati okuze era emindi eyo ekwereddwa yeze mu kifo kyeri yayabika. Wuliriza, egenda kukolera buli kye weetaaga emindi eyo. Genda mu ffumbiro waggulu ku kibanyi, wulira obusika, ojja kusangayo ebyakuteereddwayo nga mulimu mu ebyo olubugo, akawanga, akabbo, emwanyi. Firimu egenda maaso, alina ogenda maaso n'okutwala obuwangwa. Ennono z'ekika kyaffe buli kimu kikujjudde kati. Wabula tewerabiranga ebintu ebyo okuteekamu ku bwenge mu ndeku eyo. Tuteeramu kutuzi ne tunywa, tetulina kulumwa nnyonta. Mwana wange Zizinga, obitegedde? Emindi emukubye. Ebikulambikiddwa tobyerabiranga, wabula bw'obyerabira ebiriddako tonjulira. Nze nkugambye bw'olisobyanga ebikulambikiddwa ebyo tonjuliranga, ovanga ne ku bajjajja abakulonda. Kati jeema Kukasana kano naawe enkuba yawe. Ye kukasana kano ebiro ebitandise otuntumuka, enkuba ebwatuka ssebo. Tozanyanga na mpewo. Mwezi gubaamu enkuba. Guno omwezi gwa nkuba, guno gwa musambula. Tegerekeka bulungi. Kino kitegerekeka naye embeera y'obudde. Bannange. Bammwe abasoma munnange tusobola okugendera awo nti obudde bukyuka buli kati. Ku lwammwe abasoma munnange sayansi akyusa buli kimu, tusobola okugendera awo nti obudde embeera bukyuka. Munaana era tugisuubira gwa munaana. Enkuba ffe yatonyanga gwa munaana era nga mwe tugisuubira. Kano akasana akaaka. Kano akasana akatuntumuka enkuba eva ewa. Wayinza okuba waliwo ekitali kituufu. Maama agamba ayinza okuba waliwo ekitali kituufu. Kumbe Zizinga bamulaamiriza. Abaffe ng'oyagala kumanya nti abafu boogera, genda okaabire ku malaalo tulo tukutwalira awo ojja kumanya. Ayya abafu alina obusika bwe, sooka olindeko, kyava agiteeka ebbali naye atiddemu. Abayi eno emindi naalidde ku mmere, mukazi agenda kunzisa njala ate emindi njeetokonkera nga tabbu. Kati ng'akwata kuba asituka kuba atannalya. Kumbe tudda ku banjo lya mwana. Balina effujjo abo boolaba. Enjala ennuma wabula. Lindako. Wano waliwo ku ffene. Banna be banoonya ffene wo ku kyalo. Naye oba Zizinga afera mbu simanyi wa kabi. Yabakanze n'agamba muli emiyembe gy'abandi temugendako mujange mulindaba. Va ku muwogo w'omusajja Zizinga. Leka. Nze enjala ennuma naawe. Kati kiki? Tugende miyembe naawe, ffe muwogo si yeyatuleese. Bakuula emmere y'abantu yitawo ova ku muwogo. Ffe naali eno n'emiyembe nga basooka bagwa ku mapeera. Lindako. Ffene tekuli. Mapeera tekuli. Ne buli kimu kiruwa. Nimiro eringa eyaabwe. Ha, gwe ono si taaba wa zizinga. Yagamba otandika okwerimira taaba. Nina pulaani mwana ate ekola bafujjo. Fena abuze. Papaali gabuze. Mapeera gabuze. Miyembe gibuze. Kati ki? Oyo kataaba tumukuule. Tumukuule naawe kati okankana ki? Tumutwale. Linda kuva ku by'omukuula lwaki simusala muzzike mukubemu obudingo wano. Mukubemu obudingo buli obwokya. Yakutegeera. Omanyi mukubemu obudingo. Salawo obudingo. Bumwokyeyokye yenna. Apamaasidi ono. Ye kabaka. Musajja ayinza okusanga nno. Baale eri wano wennyini. Leka. Effujjo ly'abavubuka nga bw'olitegeera banjo ly'ab'oku kyalo. Mwe mugenda kundaba nze ngenda ssala wano agookya. Baasi omulaba atunula ng'akayoga mu lutuula. Atunula ng'akayoga mu lutuula. Wuuno ng'akkakkana ku taaba w'abandi. Ate ovanga ne ku zike ng'obadde olya mapeera gokka. Nga likaluba. Nga likaluba. Waliwo okwetaawuluza kwe weetaawuluza baaba. Nga mbuto. Gundi yangu nawe omusajja ajja tusangira awo. Lindako. Naatera ommaliriza. Kanzije baaba. Atunula ng'akayoga mu lutuula. Kano ke kasemba. Baasi. Aiyaya. Ali mutaaba w'omusajja ssebo. Amusazeemu obudingo. Tugenda maaso. Okimanyi mutaaba ate yakoze eri. Tambalagale taaba ono kuba muyisizaayo. Taaba. Tansiwa. Omaze nange nzije oba. Kano nkesalidde baaba. Kakambe. Olaba kawunyirira ne nnyiniko. Tugenda maaso tulaba emindi ya zizinga ye firimu. Kati nga yakavaawo bw'atyo okumanya ziri ennimiro si za kusazannyiramu. Enswera ne ziwererawo. Baasi mwe mwonoona taaba. Tugenda maaso. Obudde nga butambula oluvannyuma. Bakozi ba fujjo. Owaaye gwe. Mukazi omusajja ne nkusooka ozzuukuka gwe onoosobola. Emindi tagita. Nenywera emindi yange sijja kusobola. Ne kacyayi tannakampa. Sooka oleke n'engoye zange baazirese bweru omukazi ng'atabuse ono. Esaati agisanze wano. Kazi emputtu n'emusukkulumako. Tugenda maaso. Kale budde bwakumakya. Fiona! Fiyo! Wangi maama. Temuzuukuke. Temuzuukuke. Saawa bbiri okyebase. Saawa bbiri okyebase nnyabo. Maama wasuze otya? Bulungi. Tegeka enkumbi. Tegeka enkumbi. Tugende mu nnimiro. Tugende tulime. Oyo taatawo. Oyo kitaawo. Yo baana anywa mmindi yokka. Yafuna emmindi yafuna bugagga. Ndowooza ffe tetuulyenga. Oli eky'obugagga mmindi oba mulidde mwe mumanyi. Sooka kwera ku luggya kumbe omukulu obwedda ali mu ffumbiro. Naye kati obwedda okola ki? Saawa bbiri. Sotya ssebo gyendi ogamba ki? Fumba kyayi nno. Njala endi bubi. Gwe wali onywedde ku taaba ono kyendiko okimanyi? Kino kya famire kya kika. Saawa bbiri tetunnanywa kyayi. Saawa bbiri tetunnanywa kyayi gwe oli ku mmindi ssebo. Bwe tutaalime tunaalya ki? Kati bwe tutaalime tunaalya ki ssebo? Ofuna emmindi mmindi. Bukyanga ofuna emmindi mmindi yokka mmindi yokka mmindi yokka mmindi nefuuka emmindi emmindi neba mmindi. Ani agifumba emmere? Si gwe agifumba leero ogisaba nze. Emmere ani agifumba? Si gwe ogifumba kati ogisaba nze. Sooka ove ku mmindi nno tusooke tufune ku kyokulya naye oli ku mmindi yokka leka tonjogerera mmindi ojja kudda ewa kitaawo. Weepanka. Bintu bikeera ku makya. Saabinkulako waya ku makya gano. Tugende tukulimire. Toka tugende tukulimire ssebo. Beera ku mmindi. Beera ku mmindi yo gyokka. Gy'onoolya ekyemisana n'ekyeggulo. Ogikoowe ssebo. Nze ngamba kijja kuluma. Bw'ogikoowe nze ngamba kijja kuluma nga nginywa. Ate nja kuginywa. Wenaafa. Paka lwe ndifa. Munywanyi. Abaali wano kyaliwe. Hey! Oli wano. Munywanyi watuuse oli wano. Aze n'ebikoolo manyi bw'omanya munno. Basanyukira yeetisse. Basanyukira yeetisse. Ah ah. Akusanyukira. Aze amwetikidde oba nkusanyukira entya. Ntyo ntyo. Oli otya ntyo ntyo. Muli mutya? Olufu. Ndi wano olufu. Mbadde ngenda mu nnimiro. Kiki? Si gye ngwiridde ku ddagala lyo. Wayi mbadde ngenda mu nnimiro ate si gye ngwiridde ku ddagala lyo. Ne ŋŋamba munywanyi engeri gy'awoomerwa ekikoola kino. Nga nzije nakyo. Oba onaanywera wiiki. Oba okinywera wiiki oba mwezi gw'omanyi. Kyali kitoototo. Kitoototo. Kituufu. Nongerangako mpola. Ate awo. Nja kunywako mpola mpola kono ate awo. Wayi. Wayi. Ate bino wabiggye. Bino ate biki? Kati amulabye n'emmindi. Kino Kino ekirabo kyange. Nzija ŋŋenda. Wakijja. Nzija ŋŋenda mu katale. Kunjokya engalo. Bipapula binjokyezza engalo. Wano. Ngenda e Kabubbu. Empya. Nga leka tukwatako. Ddungu. Ddungu. Gira mu kkubo. Najja njigira mu kkubo. Mba ntambatambula. Mba ntambula nti nzunga. Sigirengera. Nga sigiraba. Nga Nga baasudde bagisudde busuuzi. Ekyakirudde yali mmindi nawetera. Simanyi kuba ekyantwala mu katale yali mmindi awo nawetera ne nkomawo. Nnaku kati ssatu. Obwedda njogera totegeera. Obwedda njogera totegeera emmindi gayi nagijja mu kkubo. Ki ebintu ebyo omanya? Ebintu ebyo bironda otya gisuula omumanyi. Oba kyangambeko nti nzizaayo. Gwe waagirabyeko ng'eŋŋamba nti nzizaayo. Lindako. Era nawe onootaba gwezi enywezo. Onootaba enywezo bbiri gw'oleese nga tewakyali. Ngenda mukazi ate omutwala ate. Taaba. Taaba. Kyaliwo atiddemu. Omazeemu amaanyi ate. Kunywera omwo. Kugenda kunywera omwo. Olabamu ki? Kati ate muno olabamu ki? Nze ndaba Mulimu ekitu. abasamize. Ndaba ababinywa babasamize abasinga baba balogo. Nawe oyagala tandika kola wano. Oyagala tandika kola ano ssabo. Oyagala tuloga. Muganda wange lekera awo okunywa. Kyaliwo lekera awo okunywa. Gwe nkukyaye. Gwe nkukyaye nno. Nkukyaye. Nkukyaye. Kyange bonna gye mpita babiramba. Bakyali bange bonna gye Naye baŋŋamba. beesonyiwe. Abo beesonyiwa bagamba nti nywa nnyo emmindi. Kino. Bakyawa nawe Bakyawa nawe nkukyayiremu. kumakya. Kansooke mmale okugenda mu Budde bukyali bwa kumakya. Gwe tolima. Nsooke ŋŋendeko mu nnimiro eno naakulaba olundi ko ne wamma mbadde neebuuza nti gwe tolima. Weebale weebale. Ekikola kikyo nkikuleetedde ndi weebale nnyo. Lokola obujanjaalo bwange. Olw'obujanjaalo bwange buno. Awo basangayo kubanga mbadde wagenda mu naye sikyagenda. Naye mbadde agenda mu nnimiro naye sikyagenze. Ehe. Kyaliwe nga genda naye emindi eno emukanze abatera oginywa atera kuba basamize oba nga balogo. Njogerera ku mmindi nze. Tulaba emindi ya zizinga enjala n'etandika omuka omonta. N'enjala endimu gye bayita kakutiya. Kakutiya ng'endi bubi. Mukazi yamulese awaka yagenda alimeko naye emindi kyemukola etandika okuwulira. Esooka oleke. N'asiriikirira. Bintu bino saabitegedde bulungi. Bintu bino saabitegedde. Kubanga Taata. Taata ono biki bye yabadde agamba? Sooka oleke. Taata ate kati ekibuno. Bino by'oŋŋamba nga sibi. Taata nawe biki by'oŋŋamba bisitegeera? Taata yamuloosezza. Ate embugo. Ate embugo, ate mbu simanyi endeku. Kati bye biki? Kibanyi. Ate mu kibanyi kati ng'ajja mu fumbiro. Kubanga baamugambye waliwo ebiteerebbwayo. Kwe kwata ekkubo okujja. Tulaba emmindi ya Zizinga ye firimu. Kaakati waliyo enkutu. Nfumbiro waliyo enkutu ku kibanyi eno waggulu ng'asooka agisukunkulayo. Biki ebiri muno? Gwe tozannyisanga maanyi ga mpewo zino gayinza okutega ekintu w'otakisuubira. Kwe kusooba nga komando. Tebalina kulaba, tewalina kuba muntu yenna alaba ku bintu bino. Kiri muno. Sooke tulabe. Ŋŋambiddwa. Ebyaŋŋambiddwa byonna biri muno. Baabimugambye okubikkula enkutu eno bajjajja be baagitaddemu. Ogenda okulengera akaliba. Okaliba mulimu namuzeeyi bayi yatereka byaki taata bino yatereka byaki naye Omwana ye kati yamanya bulungi nkola ya kitaawe emirimu kati bwe busika buno. Baba maama nnyabo sooka nga bwe byamugambiddwa bwe biri egenda maaso. Naye kaakati ekikazi ne kibitegeera, kikazi ne kibitegeera kino ye ne kinsanga nga mbyanise gaso kisimira oba bya mugaso kisimanyi. Mpewo zamulonda ayina okubindiriza. Why ni munsibe ku bintu bino kwe kulabiriza abiteeke gy'abiteeka nga bw'anaategeera enkola yaabyo naye tebalina kubiraba. Egenda maaso kati oluvannyuma ennyo tudde ebbali. Owaayi nga weewuunaganya kiki? Tudde amaka ga Aji. Ndi mwavu nva kunoonya ssente. Nenyambuka n'olusozi nengenda eri enzivuunuko. Ngenze eyo enzivuunuko nyambusa olusozi ssente sizifunye. Emwanyi zange baazitwala. Emwanyi abasajja baazitwala. Gwe mbadde nnoonya. Naye nnoonya omusajja nsasule. Talabika. Bwe bwavu ssente zibuze. Ebirowoozo bingi nnyo bye nnina. Kono muna mwami ono namusanzeeko na Namusa naye ndowooza yabadde ku bwangu we namulabidde. Tayogeddeko kya ssente. Tya gano nago maka eno nayo famire. Wetuukiranga gwe kuba oli mukulu munno. Kono muno oli mukulu munno gw'olina okwetuukira ate nnyinza okwogera ku bya ssente. Simanyi swayibu kiki kyanjagaza. Swayibu kyanjagaza sikimanyi. Emwanyi zange yazitwala. Mwanyi yazitwala. Kati alinda ngenda mwesimbemu. Kati mbu ngende mwesimbemu bwesimbi mugende mpa ssente zange. Nange ssente nga bwe zikubula n'omulala. Mwani muna essente nga bwe zikubula n'omulala bwe zimubula. Zimubula zitya lwaki yatwala emwanyi zange? Akasenteko. Kasenteko olaba osanga anaakakuwa. Nze kyemumanyiiko. Musajja oyo kyemumanyiiko si mulyazaamaanya. Njagala. Njagala. Akagaali kange nakatutte eri ewa makanika. Akagaali kagenze ku makanika ennaku zino nga bw'omanyi bamakanika nga beeramula. Olukampa nalwo lwagi. Olukampa si lupanka bula lukampa nalwo lwekyanze. Kole ate balina okulukola. Ate nina okuleeta ku mpuuta omuntu aludde okuwuta ku supu w'empuuta. Naye maama. Bane mwami wa. Byonna pulaani azisse. Zonna pulaani azisse muntu otunda akamwanyi ku kiro nga zizo osuubira owuuta ku supu w'ekyennyanja. Kati. Sooka nzikiriremu. Nzikirireko emmanga wano. Ndabe oba nnyinza okufunayo kyenjiyayi. Ndabe oba nnyinza okufunayo kyenjiyayiyaako. Bano bamulamu bange. Ekyeŋŋamba si bamulamu bange bano. Twali twabakkiriza kulirya eby'essomero. Essomero liri twali tubakkiriza. Eby'eddiini. Balina okuyiga okusoma eby'eddiini. Maka ga Aji. Abaana balina okusoma ku zaaliifu. Balina n'ebirala bye babagambye babagambye babigambe ggwe. Mbu balina n'ebirala bye babagambye naye mbu balina bigamba ono mukulu waabwe. Kyetugenda kukola oba mbayite baku. Simanyi kyetugenda kukola oba mbakuyitire bakuyitiremu. Kansooke nzikirire emmanga. Beera bulungi kanzije. Beera bulungi kanzije. Ye mukyala we. Agenze kutetenkanya nga bw'omanyi obulamu. Mbadde neerabidde mujolo. Ye abaana baluwa. Kati amaka gano galimu bulamu bwe. Buto bwa bbaawe. Abaana tebannayera na luggya. Embuzi bazirese wano. Safiina. Safiina weewe. Safiina. Atandika okubayita. Firimu tulaba emindi ya zizinga ye firimu. Bubuno. Bano bwedda mukola ki? Naye mulaba olujja nga nabalese ddadda wano. Mwazijjayo muzirese wali eri obutaasa buli wali. Buli kimu bajjayo ne bateeka we baagala. Mulwadde tuva eri mbampodo. Tubadde tuva eri mu bampodo. Mu bampodo. Munoonya amapeera nga ddala. Mugenze kunoonya amapeera mu bampodo emirimu nga tewalina kye mwakoze. Kale munyambe y'ekintu ekyo. Munyambe ekintu kimu. Naatera okujja. Mumalewo engoye ze mwataddeawo. Mmere naatera okujja, malewo engoye ze mwatadde awo. Ngomwe mulabe waka we watu. Sooke mulabe waka we watunula. Nesaza akambe olugalo. Mula nesaza akambe n'olugalo terina kye busobola kukola banne, bwagala kuzannya buzannyi. Kano kagamba mbu omutwe gukaluma. Kimira amazzi mbatwalire. Bannaye mbakimira amazzi mbatwalire embuzi ku ttale. Mbeerera olujja ssebo mwe mulye mwebake bwebasi. Muula olugalo luuluno nze lunnuma. Mujja kuzooza enkya kale musooke muzigire. Ono muula yali agala nnyo balamu be bambi. Tugenda maaso. Gwe Tereza tugetugire wali. Bulina effujjo. Yera ebyange biwedde nze gw'omanyi. Baaba waddira agenda tukuba kibooko kati wuuno. Aji. Mukyala mwaluwa. Baba kulikayo mukyala mwaluwa. Akiridde. Bannange. Zizinga njagaza. Naye zizinga njagaza ki? Zizinga njagaza. Zizinga kiki? Kasajja ako. Oba kwekuba bigotweku. Wallahi tugenda kweyora. Lumonde wange yenna zimulidde. Ente n'azita ne zirya lumonde wange yenna. Kasooli. Kino kisusse. Wamma baaba kakuba akasajja ako kasasule kakube. Emmanga mu nnimiro yange. Genda emmanga mu nnimiro yange olabe. Ebitooke zibiridde. Kasooli bamulidde. Bitooke bamulidde. Lumonde bamulidde. Nyambuke wazizinga. Kangende wazizinga nnyabula. Ajja kunyinyonnyola. Nze simanyiirwa aji. Bane kanzikirireyo ko ndabe. Ente zazizinga wali ku kyalo ssebo yazisibanga bw'ayagala. Twadda mu maka g'omukulu zizinga. Wuuno. Ali ku mindi ye. Wali kamyuziki we kamukuba bw'alata. Aji n'ajja. Kuno kumanyiira wallahi ya Mungu. Aliwo mukulu wuuno. Ssebo. Ssebo. Ente zo zirundira wange. Ente zirundira wange. Gye ndi wasiibye otya? Gwe ssebo. Nkubuuza. Nkubuuza. Ziramu ebintu bibiri. Ddamu bibiri. Ewange gy'olundira. Kunziramu ebintu. Kati olwo mbu. Ewange gy'olundira. Ssebo abaana be batutte ente ku ttale. Gwe sirika. Oli mukulu n'ono mukulu. Lwaki ente muzirekera abaana ozitwala ku ttale? Ziridde amalagala. Ziridde amalagala. Ziridde lumonde kasooli. Oli wano weebase ssebo olandazze n'obugeyo olw'okuba oli ku mmindi. Gwe sirika nnyabo. Ku poliisi. Gw'owogganira omumanyi wano omanyiwo oba? Gwe ssebo. Mbalaamu amagezi ssebo. Ngenda kwerosi. Ngenda kubala kigere na mumwa. Bala kigere na mumwa weerinnye ne weerumye. Ogenda sasula. Bannange ente. Ente ne zirya emmere yange. Oliko obuzibu. Bakufuuyira mindi. Gwe aji. Omala gasama yasama wano gw'oyasamira tomumanyi. Ogenda kukola ki? Kano akabindi akakwewaza. Maama nzise nnyabo. Ente ziri mu nnimiro. Akutte ku mindi. Ono taata. Gwe ssebo ngenda ku poliisi tonyumiza kitaawo. Ono taata. Katweje binaggwe. Gwe ssebo. Ogenda kkubwa kibooko mwaka akakanzu. Nnyabula wallahi ya Mungu. Igwe. Nja kukuba n'ako akabindi ko. Nze tomanyiira. Igwe okubenze. Ate ngenda kuku kati maama neera nsonzeemu. Taata omulaba. Gwe ssebo. Nnyabo. Omulabe bwansindise. Omulabye. Asindise zizinga. Ssebo tukwegayiridde muno ekitwale mpola. Genda weetondere omusajja omusindi nze notondere kabbaako ako. Baayo nze timuse. Aji tamanyirwa. Gwe si onkubye ggwe. Igwe. Ogenda kalakatibwa. Ogenda kalakatibwa. Ojja ziwulira. Otawaana kwasama n'oyo ajja ziwulira. Bambi nkwegayiridde toleeta buzibu. Mubikomye wano. Genda naye nno. Genda naye genda akuwase. Bannaye kakati bajja kukugoba ku kyalo ng'oleeta obuzibu tunadda wa? Eno emmindi yali ya jjajjange kitange n'agisikira kati nze njiriko naye bw'agisudde. Nsonze namwe ente zange yazisisimudde ne zigenda mu nnimiro kati ate ammanyiira. Muleka naye bibaawo. Okudda ku bbeere lya mmange oyo agenda kalakatibwa. Obwo obukanzu bwe kazunza wano kaji agenda kalakatibwa. Nze simanyiirwa. Aji yakomawo yekalakasiza. Sajja kano kumanyiira bumanyiizi. Ne kagamba n'okunkuba ssebo. Ne kazizinga. Azze mukambwe. Katonda Katonda ayambye nemba nga sirina jambi, mbadde nkatemamu nnyabula. Amanyira. Kamanyira. Gambe mbu agenda kubanza. Mbukankube. Ankwata. Nzizi nga nkwata wa naye, ankwata wa. Misaka mingi ako. Akakabindi kamwewaza. Akabindi ako. Akabindi nini nkakwata mutaano. Ate kamponye nga sirina jambiya. Kuba mbaddeko okyo gireka. Nga nanvuma. Ne kanvuma nze. Emmere yange. Ente ye eridde emmere yange ate anvume. Haji. Zizinga. Kino nga kisusse. Bana Haji nga kisusse kino. Okirabye? Okirabye, okirabye ddala, okirabye. Omusajja oli n'ayagala sebo n'ayagala n'okunkuba. Nze nanvuma obutaba na magezi. Mbu sirina na magezi. Nanvuma obutaba na magezi. Kati ogenda kukola oti? Ngenda poliisi ejja omusobola. Poliisi ejja omusobola. Nze leka. Simanyi n'ebya chairman saagala. Nze n'ebya chairman saagala mutwala, ngende straight away ku poliisi paaka mpya. Miranga kyalo. Bannange ekyalo. Amanyira. Anzirako atya? Zizinga anzirako atya ssebo n'agamba agenda kunkuba n'anvuma n'okunvuma. Mbu sirina magezi. Nze ngamba tugende ku poliisi. Tugende ku poliisi. Kituufu. Ewa chairman ayinza oku tugende ku poliisi. Tugende ku poliisi. Gye biba biggweera. Awulira obusungu. Zizinga manyidde nnyo nnyabula. Mbu ajja na kunkalakata. Zizinga okalakata nze oyo. Haji kye tujja okukola. Awulira obusongo. Egenda maaso firimu. Kibaako! Wawe! Tondolera! Banange! Kiki kino? Wawe! Wawe nnyabo! Wawe jjajja! Firimu yino! Firimu yino! Kibaako! Gwe baali bakalakaseeko. Kiki? Maama taziraba. Kye bakola Haji. Wawe! Baakuba Haji kibooko. Tugenda maaso. Baakuba Haji kibooko nga tazirengera, wabula awulira mpulire gwebaale ku kibooko y'abajjajja. Bajjajja bava ku by'okkuba bakalakata bukalakasi, yamugaye gwe ogenda kukalakatibwa. Kali omukulu yuno. Eri emmindi ssebo, eri ebintu ebisikirwa naye nga tebijja kusoboka. Naye buno obusiko obw'emmindi obudde bwa kiro. Aliena aginywedde n'apowa namuko. Otulo twamutwala kwe kugita. Yo ne kaka ne bbali. Ha! Yeebase baaba. Yeebase n'ayiwa ne kasupu baaba kubanga tuno otulo zizinga. Ennyonta ng'etuli bubi. Wulira firimu. Wagaanidde ddala otufunira ku kyokunywa ssebo. Kale. Bajjajja. Ogaanye muzzukulu Zizinga. Bajjajja ennyonta ebali bubi. Oba ogaanye? Affe katugende. Tweyigire ekyokunywa. Anna. Bajjajja alina okubawa ku byokunywa bayonta. Kyokka ate omuzzukulu ayi katafaayo. Yasisimukamu awo. Ne tuddamu ne tumusika. Kale muzzukulu. Ogaanye? Feka tugende tweyige. Ate bwe bakolima abo. By'owulira ku kyalo nti lunaku bafa bana bana. Sikondoka awo. Bajjajja omuzzukulu aye kataafeeyo ono. Wagenda okulengera mindi. Endeku n'etandika okufata bbala yaayo. Bajjajja bagenda kweyigira. Omuzzukulu alabika ali mu tulo tajja sobola. Tunuulira firimu. Tulaba emindi ya Zizinga. Endeku n'etulika. Bajjajja kati omuzzukulu aye kataamaleeko. Omuzzukulu tajja kumalako ono. Endeku n'efuna bbala. Yayita awo. Ono n'atya. Oli ye yaddukirawo. Kati bukeera. Kataaba kampeddeko male okulaba kataaba zizi nga kamuweddeko. Ate mindi taata naye yanzaalira ebizibu annange. Azzeeko mu kalimiro ke, azzeeko mu kalimiro gyakuba akuba obutititi. Yasimba taaba wanyirira nga tabbu wabula sokolike basudde embwa mutaaba wange. Maama nnyabo, maama nnyabo wo ani azze n'asala muno obudingo? Kuno sikumanyiira. Maama ani asaze mutaaba wange obudingo? Oba baana ate bannange omukazi ono, naye omukazi ono toyiyiiri wali omuntu nojja n'otyatyabula mutaaba wa munno. Apamyemu agenda kigwa, apamyemu ajja kukifunamu. Apamye mutaaba wa, apamye mutaaba ono. Kale kale kajja mujjuutuka, kajja mujjuutuka. Kuno kumanyiira siya genda musaasanya busaasanya, munaasaasanyanga mwe butya buli kaseera, mujja koma kutaaba wange. Kale tudda ku bayaayi mwana laba fala gwe sitole kijambo sebo butaaya ya butaaya gwe nawokeera kunywa mini tolina byakkola. Muyamwe muzunzaani bagudde kuno ogoberera zizi nga tomanyi nti omusajja mufumbo. Gwe laba biki byamba ndeka kibi omugoberera gwe kano oyambadde kinakajanja w'essaza yeggwe ndeka tompunyako owunya emindi ya zizi nga kaleka tukakebere balina effujjo kalabe okaddiye wedde ku mpagala. Simanyi mwena mufuuwa mindi, mbwagoberedde ow'emmindi. Owaayi mukyala zizi ng'okyaliyo kulagawa? Yaate nze ndage wawono kwentuula we waffe. Wabitegedde era b'olugambo. Maama ejje mwana gwe nga gwe bakuba abavubuka, baakubye abavubuka beeno bawa nti beeno ne babba booda, bagenze ne babba booda, baakubye bali essaawa zino kubafiirwa, essaawa zino tugenda kubafiirwa. Babase kugambye babakubye ggwe kye baakoze bali wali wali batuuze ono omukyala ani mukyala mukyala Zebidaaliyo, mukyala Zebidaaliyo batabani be babakutte kiro bonna basatu babakutte ekiro saa 6 byabo bonna basatu ne babatta bonna abavubuka abo abasatu babbi bonna botijjo babbi abo maama babbi. Era essaawa zino essaawa zino gyendi okulaga tugende gyenyambuka essaawa zino gyendaga ngenda mu buugi ngenda kunywa ku buugi bino byonna sooka obiveeko. Yo waibaawo ng'anywa emmindi olina omusajja yebikuleese baawo afuuwa emmindi nyabula mugambeko imama kano nga kalina olugambo bulala. Kalemera ddala okubeera ku mutima, kalemera ddala okubeera kakibunya kabunya buli kimu tekibeera ku mutima kyagwo gwako. Ate emmindi kabunya kino simanyi emmindi simanyi bafiirwa. Olwo lugambo babaayo ye nga kasaalutegeera tudde eno baba waaluwa aliruddawa na gye yalaze yabagambye nti mutugambe taliiwo banga gyali. Osuubira kujja saa meka? Saa meka kati ziringa 10. Ajja kujja ng'emu 10 emu yonna. Mwana mujja kudda muntu agenda kulyawa. Bakolera baba w'obwana buno kati bamubanja Bansambula esamba. Tugenda okulya ebimerere. Muntu agenda kulya, tugenda olya ebimererezi nno. Tufudde. Walikayanye mpola. Wekaya na mpola. Gulamu mpale, wuyo, lengera empale. Sente wazigulamu mpale, kiringa gula mpale ku biseera bya karantini. Ebimpiya nze bindamye n'oku. Mwana nze saafuna na kawunga ka gavumenti kati ndiddewa. Nasoma nandigenze mu kibuga. Singa nasoma wabula naaligenze mu site, mbu site eba y'abaasoma bokka gwe jangu. Otugambye baba we akomawo ddi? Baba taliiyo yagenze akomawo ssaawa emu. Ogenda olaba bitabuse. Gyali eyo emmanju, gyali emmanju. Olaba. Kiki abaaye muli ku mutwe wange mukuba ate tabbu abadde yeekwese. Tetumukubye. Ate mumukoze eki? Baba bansise. Baba ekiki ate nti agudde bugwi tubadde tumusitula. Badde asamba mupiira n'aserebettuka tumusitula. Wano we mujje. Ssebo kye tubadde tugamba. Kye tubadde tugamba mukama waffe. Embeera nga tuli. Embeera nga mbi. Tuli bubi baaba. Sinnaba na kunywa. Nange nno gwe mulaba gwe mubanja sinnanywa na kyayi. Ovanga kubanja omugagga nga naye muyala. Nammwe kati olwaleero lwe. Kati nammwe nabawa ennaku muzze kubanja leero tufunire akatonotono kale tugende naako. Baakola dda bulijjo abalinze mbu bajje babanje. Mundaba mutya wano abadde abaana tebaliiwo. Tubadde tetukulabako nno temundaba mutya nga bato bange babanje. Obulimu bwe. Kono amma amazima tubadde tulina bwe tumaliriza eyo. Kitegeeza mbadde n'emirimu kati giweddewo muzze mubanje. Nedda tetulinawo kasente kye kituleese. Kati mugamba ki? Tusabayo kasente muganda wange. Mubanjayo mmeka? Gada. Asooka ez'emmwanyi. Egy'emmwanyi gyali esatu ssebo. Bale mufuulo. Temumbala mufuulo. Temumanyi na ssente ze muba. Temumanyi na ssente ze mumanja. Mitwalo ebiri. Mugenda kutoolerako ddala. Mugenda kutoolerako ddala. Bamubanja ebiri mubalina okutoolako. Muwuliriza. Muwulirize. Mulima, mwalima. Mwalima sigaana. Bagenda ne balima. Naye mwalima mu nnimiro ne mbagamba mulekeyo ebimererezi byange. Ebimererezi ne mubisima ne mubitwala. Obukopa obwo mbwagala. Obukopa ne mbagamba mulekeemu mbwagala. Kono kituufu ono tagenda tusasula. Tagenda tusasula ono. Atandise okwekwasa ebimererezi. Kuntwaye tetumanyi nti ebimererezi obyagala. Saabaga nti mbyagala. Tuweeyo akasente muzeeyi tugende tugule kawunga ne tuli tetwafunye kawunga ka. Bwe mwagala kawunga nange bwe njagala ebimererezi byange bye mwatwala. Muli balimi balungi mwalima. Naye ate bwe bagala kutaliza ebimererezi temubitaliza kiki? Kali nze ngenda kulya ki? Baalima ne batwala ebimererezi. Amusinga nze mba nzize ewuwo. Ku byamu singa nze nzize ewuwo n'ongaleka ebimererezi ebyo. Kakati kati kankole we. Nedda tukole tutya. Neekwate kwate. Kaneekwate kwate. Ninamu. Nze ninamu. Nzibawe. Nzibawe. Nze mbawo mu tweyanziza ssebo. Ssebo weebale nnyo tomala nayo. Mukyali agenda tubuzaabuza. Bagenda okuwalabanya ebimererezi. Waliita obuzibu ebimererezi by'omusajja mwe mwabisimoggolayo. Kati olwatutwala eri. Ono yanoga emwanyi. Ono yanoga emwanyi nze n'ensima ebimererezi ate naawe obyejjamu. Leero njagala mukene. Njagala mukene leero nze gwe ndya. Olwo agenda kyusa ku diet. Mungeya. Ate tuyinza kugeya ssebo. Ani anaatusasula nga tugeya? Kali kwesatu nzigyeko ettaano. Kale ssebo tuwe eziriwo togobanga ssente. Mbadde seetegese muzze seetegese naye. Tembawadde mugende naako. Temululuma. Era nga bw'otulaba tuli basatu. Gabanye zitumala. Mulaba bbulooka ezo. Emmoloka ejja egenda zikima. Enkya ssaawa ssatu. Zibeere ssatu. Ez'abaddugavu nzimanyi nkugamba ssatu n'ojja musanvu. Nze nzija wano ku 12. Kale. Kale mugende mulumeerume kwako. Weebale nnyo ssebo. Mugende mulumeerume kwako. Omusajja alina ennimiro ze ssebo aba yakasasula ne zireeta kabaaya. Wewe wewe abedo mwana kabaya ze storage ejemuli lengera watiri bosena atiri bosena n'okumpi n'effumbiro tonyumya sebo ekiyigo kiri eri atogizaawo tewali na budde. Mukama wange olwaleero olulaba. Nzize wano. Maliriza. Nkimye kasente omaze. Wejja wano weekweka. Ah, buli wenzija wano weekweka tola yakasasula bali abaddeko bitundu kabaya najja. Kati ngenzi mukama wange big. Kati ssebo Mukama wange wemmala okukola. waŋŋamba bwe mmala okukola akange okampe. N'olwekyo mukama wange. N'olwekyo baaba Kati omukisa mulungi. nze sooka mukisa mulungi ontemere. Ayi Katonda yeebale nkusanze leero. Ah. Obanja mmeka? 20,000. Ah. Huh? Ibiri wagirimirawa. Walima mu nnimiro yange. Walima mu yange? Walima mu yiyo. Waliwo abanja gy'atali. Gwe ssebo waliwo abanja gy'atalimira. Nze twateesa. Twateesa ezo. Bulungi n'oŋŋamba. Twateesa bulungi. Twateesa mmeka? 20,000. 20,000. Ŋŋamba. N'oŋŋamba. Ntemaawo. Ntemaawo. Malewo. Malewo. Wonna ne nkabala. Okabala. Yatema n'akabala. Kugambye njagala emitwalo gyange ebiri. Njagala 20,000. Ojja kuyombera wa. Oze kuyomba. Ate kati kiki naawe njagala emitwalo gyange ebiri sitole ki? Olwaleero. Gwe leero tompona. Pa sente tomanyira. Tukole tuti. Ndeete sente. Kabaya yekyanze omugagga nakakana. Ya sente zange. Epa sente zange tonyumya sitole mbu ate onyumya bujwanga sitole kireta majja. Sente zange. Ate sivaawo wano. Sivaawo nze tomanyira oba mwakula mutya obugagga kalinga ensiri. Nze tomanyiira. Bonna era abantu babaaki. Najja omugagga. Ekyo kyokomye toze na sente. Manja. Osente ez'ommanja kati. Basajja bali obalaba akakkanye. Bagagga bagezi. Ogira mu ttabo. Ye n'akuteekako akakulinga kati ogamba ki? Kakali mukama wange. Njagala owulirize. Wuliriza bulungi. Kyeggamba. Olaba abasajja bali aba. Sajja bali obalaba ababadde wano. Nabo babadde bano. Nabo babadde babanja. Ezo oziraba. Bulooka ezo ziraba. Enkya ku makya. Bagenda kundeetera ssente batwale. Sajja bagenda kujja bandeetere ssente batwale bulooka. Kati ogamba ki olwo? Nali sinnazookya. Bulooka nga bulijjo toŋŋamba ko nali sinnazookya nazookyezza. Abaana bagenda ku ssomero. Baana balina n'okudda ku ssomero. School fees mwagenda okuva. Bulooka ne nsalawo kuzookya zitundibwe. Leero luno ompa sente zange. Nze mpa ssente leero tonyumya ebyo. Wadde okukola ki mpa sente zange. Sirina kye neetaaga mpa ssente twawukane. Kati nze Anti nkuwaako mutima mulungi era mutima mulungi njagala ssente nalima ye enkumbi tegwa. Nalima mutima sebo gwe oli masimaati ffe twambala bikumba bya bya layisi. Toyogera bingi leeta ssente ah leeta. Kiki kino? Kwata kano akabiri enkya ku makya nkeeramu. Lindako malolaba ka Museveni kakoni. Nkugambye 20,000 ompa 2,000 kiki kino? Enkya ku makya nkeera. Wano wennyini. Kati ku makya ogenda zikola ddi ssebo? Nkugambye emmoloka ejja kima bbulooka. Ku makya ku makya. Ssaawa 3 ssente zo mba nazo. Bakutenda. Bakutenda. Tadda na lusongo naye bakutenda. Nkubulira bino. Enkya ku makya bwe buti nze kabaya bwe ate nzigyemu kitundu ogambye 3. Ojja kundaba ggwe. N'atambula nze ngenze. Ono anaasoboka. Tadagana kunkuba nkumbi. Eriyo abakozi ssebo nga bo bavaako dda basiimuuka. Amuyisizaamu enkumbi wali. Omuyaye n'atya n'amanya nti onaze kubanja. Egenda maaso firimu. Tulaba emindi ya zizinga. Katudda ku bayaayi. Walina okumpimira obuzito bw'ebidomola bye nnina oleeta. Gwe ssebo gw'ompimira obuzito bw'ebidomola bye nnina okusitula. Musiru ono. Bo baliwo kulya miyembe. Katimbo ki bwana? Katimbo ki? Katimbo ki? Omubbi ku kyalo. Gwe mubbi ku kyalo. Gwe tonsibaako mizeejo mwe mubba. Gwe osinga obubbi. Ababbi ssebo nabo beegula eddinga. Apama mu nnimiro y'omusajja tomanyiira. Nkwata bulungi ate nja kuloopayo. Tomanyiira. Natwala naawe. Gwe. Weebereremu ekyo kyawedde naawe ennimiro mba nagisazeemu nagisazeemu. Bali mu kwewaana. Bakozi ba ffujjo. Wali ofunye enkuyo mu livansi? Enkuyo yamutomera livansi. Ojja kunfuuyira. Tosiriwala. Waliwo akamuyise mu livansi. Mwana. Amazima nti nti Taliwa. Mama. Kiki naawe okubiddwa? Okuseka. Lusi kusaaga toseka naawe. Enkuye emuyiseemu. Nja omuyembe gwo. Ojja kunyononera omuyembe osiriwala nga weeginisa wano. Ojja kunfuuyira sibyagala ebyo. Oba wenjaka. Pita. Enkuye. Livansi emusiiwa. Livansi emwokya. Ozannya n'eddogo. Owe, kiki? Ebyaddala. Nfa. Mwana. Kituufu ebikuluma ebyo ebiki naawe. Mpulira ntanzi osiyibwa. Mpulira nsiyibwa maama. Zibagana mukulu omuliro. Alinga gwe bayisizaayo omunyango. Wawe! Wawe! Kiki? Kiki? Wuwi. Musalaasala amazike mu malimiro g'abasajja. Kyogamba eno muli vansi. Kuwujje weetaaga mbwawulira omuliro. Olowooza ki mwana? Lindako. Oli serious? Ebinuma ebyaddala. Wagize mutaaba w'omusajja zizinga. Eki? Walayi nfa. Omanyi? Sirika. Taaba w'omusajja wamugize. Tugende w'omusajja yaba akujjanjaba. Obuzibu obuli ku malogo omuntu akuloze yatera okujjanjaba amangu. Sirika toyasama kati nkuleese wa musawo. Tumutandise tutya kati? Twala naawe oba ontwala. Takyasobola kuyimirira. Livansi eringa gye bayisizaamu omunyango. Tambula mpola mpola. Muleeta ebizibu fujja eryo. Mpulira omuliro. Nja nno kuleka wano. Muliro kikanfuuweyokko. Tofuuwe ebyo tebikola naawe. Zizinga yuno. Laba nno buno. Sirika. Tugende. Mugambe ngwe wagiza ate nze njogera. Mwe kiki? Abajja bazunga. Sebo. Sebo tusaba tuyamba. Kuki? Mwasama muwoggana ndi mu kunywa kyayi. Anti ono livansi waliwo obugifumita tubale twagala tuwe ku ddagala. Yatudde maggwa ki? Simanyi azze kundoga laba wawolongola. Anti twali tugenda ku luzzi livansi n'enyooka. Aha livansi n'enyooka n'ekola etya olwo? Mwe muwedde. Kwata munno muve wano. Malako mirembe eno ddwaliro nomuyise mulago. Va wano. Sebo twagala tuyamba. Fiona. Wangi sebo. Nayita mama Fiyo. Musawo wuno azze sirika. Jangu ojjayo wano obuvubuka bumjasamira. Wowe abadde ki? Ate nze mmanyi be bamanyi. Banesaba kunsonyiwa. Kuki? Kuki? Jangu tukubulira no byakyama. Gwe sirika naawe toyasama. Maama jangu. Bayita ewuwo mu nnimiro. N'ata n'apama mutaaba w'omusa. Eki? Tumugamba tetwagala bimanyi. Kati mbayambe ntya? Sibisobola. Maama tuyambe. Nga muyina effujjo baana mmwe. Tufukamidde tuyambe. Naye abyogedde. Wamma bano ebaŋŋamba mu ntiri bose ne mutaaba. Bwe yabirabanga ebikookooma. Mugende. Jawo omulwaddewo maama tuyambe livansi emwaka. Gwe kwata mpola ku mukazi wange tosiriwala. Toddamu kwatako gagalo gwe mukazi wange osiriwala. Mwami abaana bye boogera bituufu oli mulogo. Baana bapamye mutaabawo kati abo omwana kyabadde. Kino kijja twogerera nti kintu kino bantu ekyalo kijja twogera nti tuli balogo. Sala amagezi gonna awone. Sala amagezi gonna omwana awone. Lwaki bapamye mutaaba wange? Ebyo byawedde. Biri byawedde. Babadde bava. Babadde bavaawo era lwaki bamupamyemu? Kiki mbu ki kati? Kati ki? Ti omwana bandi wuyo azambu yapamye mutaaba kati livansi emwaka. Tereza omwana w'abandi. Bajja twogerera. Zizinga. Nze namukyamizza. Aboneredde nze namukyamizza. Nze namukyamizza. Nze namukyamizza. Namusiiwa. Nze musiyize wamusiiwa. Kummanyiira kuno. Ali kugi. Eh? Ono yaŋŋambye. Yaŋŋambye musimanyi. Ekintu kyange kyensinga okola kutaaba wange ssebo kwe kasitamye butama. Kutaaba wange kwe katadde obutama bwako. Eh? Kikuwa ekyokuyiga. Bamuyita Kaketo Hassan. Ejja kubwatuka ng'emberengo. Eyo livansi ejja kubwatuka ng'emberengo ojja kitegeera. Taata ajja kitegeera amukulu. Anti twagala taata ajja kitegeera amukube tuyambe omusumulule. Nga mupamapama mu nnimiro za mupamapama mu malimiro g'abandi. Nga muli mu kutaaya. So bwansanga eri buli mu kutaaya ne bunvuma buli mu kulya miyembe gya ku kyalo. Nga muli emiyembe. Mwanvuma mmwe ssebo tusonyiwe. Mwanvuma mmwe nga muli emiyembe. Mupamapama mu nnimiro. Kati mupamapama mu nnimiro zange nnyini. Omupama wange. Omupama wange mupame muze abalala. Tusonyiwe. Abaana naawe bayambe. Bajja Bajja natugoba ku kyalo oli livansi emukukunadde. Okubakola ki gwe kasita Omwana muterezi. Kasaba nga atedde. Embooko embooko eza. Mbooko 5 kati. 5. Embooko 5. Mbooko 5 ze mukuba. Pama pama buli wamu nnyini mupamaapama. 5. Leeta akago gwe kennyini. Weereetera omuggo. Mulwadde gw'atuma. Kati ate atambula atya anoonya embooko? Leka neesitukire. Kuno kumanyiira. Sirika naawe. Oli adangiza ssebo. Oli adangiza ssebo. Ki ekibakoze effujjo? Ki ekibakoze effujjo ku kyalo? Yaŋŋamba. Baŋŋamba bano. Nze n'effujjo nze sirimanyi. Mbiganyi naye nze sibimanyi eby'effujjo. Ono ono. Muzannyira ku balogo. Nedda wanga alimba. Nakukuba 5 zo. Nze oli mukwano gwaffe. Oli mukwano gwaffe. Oli yali ye yalina. Kanayi tuyasama nnyo omusajja. Nja kwongera munyiiza ate. Fukamira. Tereera fukamira bulungi weepanka. Teekawo livansi. Sonyiwa ssebo. Taaba nga tewamusonyiwa ng'omupamira. Nali simanyi nti taaba nali manyi bikookooma. Fiyo. Leeta ekyokunywa kyange ekyo wamma. Yatumya ekyokunywa. Ojja kuddamu gwe. Oddangayo. Ate gwe naawe oleega amatu aga Gwe naawe ogira amatu agakukunala nga agakamyu gwe. Nze ssebo. Naye lwaki olimba Bwanika? Bwanika tolimba Bwanika. Ajja emindi. Ddiramu wonna. Nkagiramu wonna. Kuddamu okuwuziza. We muddiramu. We muddamu okufulumya obubi mu nnimiro yange. Nnimiro yange okuddamu okugyonoonera. Naamu konako enkuyo. Maama nnyabo. Maama nnyabo. Eh, Nkutaasa ate onfuuyira bufuuyizi kasiri wala. Ani gw'oteera omukka gwo? Gira tereera. Siri wala. Twakumanyiira. Kujjanjaba onteera n'omukka. Saba tetujja kudda. Mujja kumma endege. Naye ssebo. Omwana w'abandi yabadde ki? Gwe naye nja kugattako nno. Negendereza. Gwe naawe tubanga watandise emize emibi gye. Naye totandika emize emibi ssebo. Bweboogera bituufu. Bweboogera ka bituufu. Ebiki? Wano nga yenna yenna. Omwana abadde wano nga livansi emukukunadde. Muzitoye muvumudde. Nze ndi muvumuzi tolabe nga muvumula. Naakumpita mulogo. Obwo si bulogo mbu ye muvumuzi. Omukyala yatyama guno musajja naye kaliko ekikyamu. Naye yalifuuka ekizibu. Eno emindi yalifuuka ekizibu wano. Nkiraba. Nsaze magezi ki? Nsaze magezi ki? Abandi abakufiira. Kati omwana abakufa. Naayogera nti bamaze kujiika osimanya kupama. Munne ng'ayogera nti bamaze kupama mu nnimiro y'akazizinga. Kikola ntya? Muntu akikoze atya? Kati nga maama wa waka wano omwami ono yalitabuka. Emindi eyinza okuvaamu obuzibu. Tugenda maaso tulaba emindi ya zizinga ye firimu. Kati twadda ku bwannyina bwa Aji. Aji bamukunkumudde kibooko ezasigadde zakutte ettaka. Bwo buno buzza okutyaba enku. Musana pereketya. Budde bwa ttuntu. Tukuŋŋaanye enku ze tukuŋŋaanya tere tugende munnange. Mukyala nga tannaba kunyiiga. Kumbe ogenda okulengera. Ogenda okulengera aliwo emindi endeku yajja mu bupapajjo ne yeepanga wano. Endeku ezze mu bupapajjo ne yeepanga. Lindako ki ekyo? Eyo naawe endeku. Endeku mu nnimiro. Leka tusooke tugikwateko. Endeku mu nnimiro. Nfunye amagezi. Tugitwale ewaka. Tolaba ndizizinga bamutya. Naffe tutwale endeku batutye. Tugitwale. Muntu ojja kwereetera ebizibu, ojja kukwata awo ku byokoola. Twala eri gwe giraba eriko ekigambo ekizibu. Leka tugitwale. Tondeka nno mu kibira. Tondeka nno ate. Endeku. Endeku. Naye nga jjuka omwana ajja kukwata ku ndeku. Endeku n'etulikamu emindi entuntumusi. Eki? Mama kibadde kifu ku maaso, laba effujjo ly'abaana abato bano. Kibadde kifu njirabye nga ndeku kyokka ng'ate emmindi. Kumbe bitambula byombi. Egenda maaso firimu. Abaana mugenda mu bibira, osanga akasaka, emindi entuntumusi yiino. Eno emindi etaseeseetukanako. Nga nzita obulala, gambye erina omumwa gulinga gwa ggama. Leka tu omwana nga gyasaba wali emindi neyaka. Tunuulira emisinde. Emindi yeekoleeza. Aja aba ali wano. Obona kiki? Temwasama. Ni mukowu. Bamukubye dda ye kibokoze kyokka ate abaana bajja bamwasamira. Kiki kyo ye? Baaba emindi. Omusota. Omusota baaba. Guguli gujja. Wowe tufudde. Kiki omusota guliwa busuli wala mwagala kugwa ddalu. Affe nga teri bya kika. Omusota. Baaba emindi. Emindi eyase. Mindi kyeyase. Baana mwagala kuloga nga mukyali bato. Baaba emindi enyooka, omanye emindi enyoosi. Musirika mulindeko. Taata okwatako. Kayogera nga tonkutte. Baaba omusota. Kati ntandikirewo nagamba mindi gwe ogamba musota. Nyakukukuku. Omusota emindi n'endeku. Omusota emindi n'endeku byebiki bikwataganira wa? Tusanze akaleku ne kamala ne kafuuka emindi. Saabagaano genda mu nku ku musana guno. Mukyala atugee tuleete ente mukiddamu kati. Emindi tusanze endeku wabula zizinga. Zizinga onakufuuka enneki ku kyalo kuno kasajjaako. Mugende munviire. Muti. Zizinga naye sijja kafuuse ekyako kazizinga ako. Kasajja ayagala nakunzitira baana zizinga. Yankalakasa ekibooko kati ate. Mbu ssebo kanneeweredde okunkuba kibooko ne kazinkuba mu limooti. Kati kibooko ye yafunye za mu limooti. Ovanga ne ku muntu akuba nga tomulaba. Kati ate anziridde ne ku baana. Kale ojja kulaba Zizinga yeefudde ki. Egenda maaso firimu tulaba emindi ya Zizinga. Ekina Uganda ekyali ekyomulembe ennyo nate. Kati abayaaye baabano ono bamugja enkuye mu livansi naye kati ali wano avimba omukalukalu tajja buseera. Gwe okimanyi nti oli kyali ssebo yankubye ne kibooko. Omanyi kyali ekyamutuuseeko no yeekuuse livansi katono ajabye. Leka tulabe konaani kabina kaani koolaba naawe osiri wala. Yabadde naagenda fasiba kubaawo. Naye olowooza Zizinga azannyirwako ssebo. Ani amutya naawe? Babuulidde ku kyali waabwe owokusatu we bakola effujjo. Oli byamutuuseeko nga taliiwo ono. Tuyiye pulaani B ku Zizinga oyo. Tumulageko naye emindi y'emuwaza. Kali mwena mwegase mulimbe nze. Ono simanyi livansi yamugenzeemu enkuyo. Simanyi ne bagendayo ne bamuwonya. Nzikiriza ebyo ebyekisiru naawe. Mumanyi kye tuba tumukola tukwate kawalake. Okakwata. Kiki bwanika? Nze nkwate kala kazizinga naawe. Bya kisiru ko naye kakwate. Zizinga wa tabbu gezaako okimanyi. Waawe naye mukuba ebikuta nze. Leka nze mba nkakwata. Ani mbakoledde revenge. Nkakwate nze mpolere ku lwono kyali wange. Njagala okakwate okwonoona eyonoona okatabangule. Nze bambabuukiriza livansi simanyi Zizinga kye yankola. Wa nkafunye ntya. Naye nze onoomaliriza Omanyi ngenda genda numbe mukazi we gwe bw'omala ako akawala ke nze ate Nnumba mukazi we Zizinga, tumulagire ddala nti ffe tetusaaga. Kati nga bakola olukwe, operation yakulumya Zizinga ono kumulaga nti nabo bakabya abavubuka bano. Nyumiza akaana naawe. Tonyumya akaana, nze sikwata bwana. Gwe kwata akaana, nze ngende wa mukazi we. Zizinga oyo ategeere tituli bakambwe siya. Ngenda kikukwatire. Gwe nze ngenda kikukwatira kaakano. Yuwayate gwe kawala kazizinga. Kati wano mbufunze firimu we twagitandikidde nga bakasalako, olinga kitaawo yennyini. Gwe kano bebanjolya ono atandise okwekomba kalabe gwe wesitole ki ne bakayola zegundeke etawo gukuleka ate kati gukuleke biki gwo ne bakayola ne bakateeka mu kasaka kwekuba emiranga. Kakazi katu yagala kulabika nti kano ganoga obupeera kake kaje. Eh, kumbe no nga bigenda maaso. Twarengera enkuyo, twarengera enkuyo, enkuyo yatuukira mu reverse. Enkuyo kye yakola omuvubuka wewe n'atandika okyacalikana ku nsi kuliko abalogo, tomala gasanyira ku muntu. Era omuvubuka yagwa eri, ate jjukira endeku kwotadde emindi biri mu kweyigira. Omutwe yakomawo misinde. Taata waawe kawala kiki waawe kiki agavubuka gali Abavubuka bapama mutaaba. Bavubuka bapama mutaabawo sebugande gagala kunkwata, gasanze wali gakoze eki, gabadde gankutte, gabadde eh, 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 tegagize, gabadde naye tegagize. Yanguwa. Gwe genda oyite maama wo, yanguwa, yanguwa maama, maama. Ate omukazi oyo kale. Ate omu baana bapama mutaaba wange. Babansindikira kunkolako fujjo. Baana babasindikira kunkolako fujjo bano. Nagamba emindi yabuze, naye gwe tolya. Mindi yange eruwa? Kunaga emindi yabuze. Ogenda kugigula. Ojja kugula emindi yange, sikyagiraba. Omanyi bali abavubuka bali Okimanyi nti abavubuka badde baagala kukwata mwana waffe eki. Muleke nyuma emusi. Nga bakwata mwana wange. Nga bakwata mwana wange. Bavubuka bano bali wano. Bano baali wano. Wa neighbor. Kale bakutte wa neighbor. Ewuli. Si wuwo. Nazza asansabaga. Kale omwana azze asansabaga yenna. Mwana wange genda omukebere, simanyi nakyaliko kati. Nga kutijjisa buvubuka. Kati genda. Oli kutijjisa obuvubuka obwo. Singa wabulekera ddala nnyo. Wera- Maama nyabula singa yabuleka reverse ne zitulikatulika balina ku mwana wange. Kuddawo oniigi. Nja kuddawo oniigine nze gambye. Yange agitaddemu. Emindi yange eruwa? Anoonya emindi kati tagiraba. Ngende nze kennyini ndala. Aleka ŋŋende neerabireko mindi yange eri luddawa. Efirimu egenda maaso, emindi ya Zizinga. Tulaba ekitundu ekisooka ate ng'erina ebitundu bibiri nate mujja gisanga mu matundiro g'ebina Uganda. Eh, mindi emindi bali bajjajja bo bagenda kwenoonyeza kyakunywa. Nfudde maama, emindi yalazeewa? Emindi yabuze, emindi yabuze. Katonda wattu kwe kukakkana. Eh, bannange, iwatali mindi eyo bannagitaddewa? Oyagala okunzita. Ova mu bizibu odda mu bizibu. Omuntu ova mu bizibu odda mu bizibu, bannange. Eh, eh. Yasigala no nga yeewuunaganya musajja wattu tategeera mindi ye gye yakutte. Mindi yalazeewa? Nyambe naye nasobya bannange. Mukama Katonda nnyamba. Katonda nnyamba naye nasobya, yasobya. Nze mpedde. Mpedde. Zizinga yeewuunaganya awedde. We tujja okutandikira ekitundu ekyokubiri ekya firimu yaffe eno, emindi ya Zizinga. Emindi yabula kubanga alabika yava ku nnono z'abajjajja, ali alina okubanoonyeza ebyokunywa. Bajjajja bagenze kweyigira byakunywa. Kale no bwetyo bwegenze, tukisinkane nate mu kitundu kijja kubeera kyakubiri mu bbanga bulijjo.